Omusumbasi Regina Mintiana Jesus Anthony wasinde ku mukolo gw'okuzimba ekereziya empya y'ekkungu Kasana n'alabula abakozi b'ebitongole ebyenjawulo okufaayo okuweereza obulungi abantu. Mu bubaka bwe omusumba asosinane nnyabazidde olw'okulekerera amannya ag'eddiini ono bakoppa amannya agatali mu makolo ne bakatuuma abaana baabwe. Omwana Jakula agambye ddala wandabamu mmotoka. Abaana mutuuse babatiza amannya g'ensolo. Waliwo ebisolo ebiri ebweru eri amannya oli agawuli. Omwana abatizibwa linnya lya mutuukirivu era nga twagala omwana oyo agoberera omutuukirivu. Omutuukirivu oyo amuwolereze. Omusumba azze kubakuzi n'agamba eno mingi kuba kuyitibwa ng'abagikola ababaddamu okuyitibwa kwa Yesu. Bw'otumibwa tewali kuteekako Mukama bukwakkulizo. Omukama bw'akuyita aye tomuwa bukwakkulizo. Anokodi y'abasoma loli n'abasomesa n'agamba ebintu byabwe gikwata butereevu ku bantu era balina okufaayo wadde ng'abamu tebafaayo. Otumiddwa ojjanjaba abalwadde, totumiddwa okubaggyako nguzi. N'omusumba w'essaza Kasana Luweero Paul Simogira asabye ababaka ba Paalamenti okusimbira ku liteeka lya bawala okuggyamu empuuta epya erindiddwa okuyisibwa. Bagala kukawaza kukawaza nsi gw'omuzadde olina obuvunanyizibwa obwekkaanyi okuyigiriza omwana wo kubikwata ku ngeri ebyo n'akula nga tutegeera n'akula kimpisa ennungi tutwaga okuwulira nga omwakanya ekintu ekyo ekimalawo obulamu bw'abantu ekinaaba kiize kubanga kyekiri ku agenda. Bino Simogira abyogedde mukuza olunaku lw'ekifo ekya Allied of Consolat ekapeeka. Omukolo gw'okuza olunaku luno ngwetabiddwako bannaddiini bannayabafuzi n'abakkiriza okuva mu disitulikiti Nakaseke. Abeeza abasibye mu 10 bafunye konfirimansiyo. Ate Reverend Father Jude Makangwana mukulu w'egereza Parish asabidde bannabyabufuzi n'abakulembeze mu ggwanga Katonda abawamagisi n'okwagala okusobola okuweereza abantu be bakulembera. Bino abyogedde mu misa gyakulemiremu y'okusabira abakulembeze mu ggwanga erabiddwako Seninde n'ombaka Paul Katindi wa Kyaddondo East eyajjiddwa mu Paalamenti n'abalala bangi. Yeebaza Minisita w'Enyigiza ebisookerwako Rosemary Nansubuga Seninde olw'obuweereza obulungi.